Akwatiddwa polisi n'aggalirwa ku misango gy'obufere Sulaiman Lukyamuzi w'emyaka 40 nga mutuuze we Kajjansi ku lw'entebe alangibwa kweza lukojjokojjo n'anyaga ssente ku muntu asobole okujja omukazi Jenny Katengwa mu kkomera gwe twalagako wano gaba otikidde ng'aliko omuntu gw'afeze n'amutwalako ensimbi z'obukadde 6. Ne tutegeeregana mu maaso g'omulamuzi n'atugamba nti mugende ebweru agenda kukompensatinga ssente n'adduka n'abuuka n'abuuka arrest of warrant of arrest. Kigambibwa nti Lukyamuzi Yafera Andrew Hiha oluvannyuma lw'okumutwala ku ttaka e Makandwa mu Kitende ng'amugamba nti yali alina ebizibu bingi era ayagala kulitunda. Tulaba ettaka ne bagamba waliwo nannyini ttaka nga ye Sulaiman Lukyamuzi ne tumulindako mpaka bwe yatuuka. Ettaka yamutegeeza nga bwe yali alitunda ssente obukadde 10 era nga yali azaagalirawo zonna okumala ekizibu kye n'azimuwa. Bafunye obuzibu naye baagala miliyoni 10 mu kkooti omuntu bw'aba alyoka akoleki aveeyo. Mu kiseera kino Katengwa gwe baali balwanirira okujja mu kkomera yavaayo wabula nga Lukyamuzi yatuyana n'ogw'okufera omuntu okufuna ssente ezajja Katengwa mu kkomera. Andrew Hiha ayongerako nti olwamala okumalayo ssente ababiri bano batandika okwebuzaabuza okutuusa lw'eyokubira enduulu ku poliisi n'etandika okunoonya Lukyamuzi. Nze saakuba ngamba kanindirire ndabe ki amazima gaawe. Sande teyakuba, mande teyakuba. Oluvannyuma Lukyamuzi atwalidwa mu kkooti y'omulamuzi Beatrice Kayinza era ng'omusango n'agwongezaayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogujja. Ebyonga biri bityo mbaka wa Pulezidenti ya Lubaga Deborah Mbabazi akubiriza abantu okujjumbira okwewandiisa okusobola okufuna ddensa z'eggwanga kuba nkomekerezebwa ennaku z'omwezi 11 omwezi ogujja. Okwewandiisa kuno si kufuna kaadi nga bwe bagiyita nti nafunye densite naye kijja kusobosa Munyauganda okufuna services. Naye mu byonna bw'oba ng'osala ensalo za Uganda nga tolina densite eno kijja kuba kizibu. Abadde n'abakulembeza abawala ku mitendera egy'enjawulo nga batalaza ebifumba ddendeeba kaba walungujja n'ebirala era nga bakira batangaza abantu ku bibuuzo bye babadde babuuza ebikwata ku kwewandiisa. Tusoma tuvuddeyo ne badipisi bali muno tukubiriza abantu mugende mwewandiise. Edward Nsubuga ne Feibe n'abagereka be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.